nansonyiwa ndibina ebintu mbyogedde direct nene bwe nabeera president njabibagambanga direct. Olunaku lw'eggulo ekibiina ki National Unity Platform kyakoze enkyukakyuka mu kakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda, muno mwe baasuulidde Samuel Walter Lubega Mukaaku ku kifo ky'omumyuka wa ssentebe w'akakiiko. Tubasaba temuli enguzi, tubasaba temusaba abantu ekyojamimiro. Munansonyiwa ndibina ebintu mbyogedde direct nene bwe nabeera president njabibagambanga direct. Ebigambo bingi byatandise okutambula nga Mukaaku bwagobeddwa mu kibiina kino ekikyali ekijja. Okusinziira ku Mukaaku, waliwo abatandise okubitambuza nga bwe yagobeddwa mu kibiina kyagambye nti engambo zino zitambuzibwa ba mafia. Lubega South yakuse yanjawulo kubanga mwami Museveni ne banne nga bakozesa ba mafia n'abantu abalala bambadde yero n'abambadde myufu n'ebirala. Bagezezzaako nnyo okulandya akalulu kano. Ake Lubega kabeera kanjawulo era bajja kumulamu abantu be Lubega. Samuel Walter Lubega Mukaaku nga yakeegatta ku kibiina kino okuva mu Democratic Party atangaazizza nga bwe yakkaanyiza n'omukulembeze w'ekibiina okulekulya obuvunaanyizibwa obwamukwasibwa kubanga y'omu kubavuganya mu Lubega South. Era ne confidence gye nafuna mu appointing authority era ne bangamba nti bwe kinaaba kituuse anyway ku nsonga nga ze Lubega tujja kusobola fena twakanya ojja kusobola ekyo okukivaamu kuba olwoba oli candidate abalala bakikole ki. After all muli abantu kumi n'omu, ekkumi lisobola okusalawo ekyo. Bwe tutyo bwe tutambudde era tutambudde bulungi era waliwo bingi ebituukiddwako. Era ayongeddeko n'agamba nti bano baagala kuleetawo oluwonko wakati we ne Kyagulanyi ng'era bwali omuli w'enguzi kyagambye nti abakola kino bava mu ggombola y'e Lubega. Agamba nti omuntu yenna ayagala okubaawula ne Kyagulanyi eyamwalula esiridde. Mwanirira kkoozi y'abantu abanyigiriziddwa emyaka kumpi 40 njagala okubalabula nti tebakyayinawo kifo Mukaaku kati nvuddeyo mu bulamuzi kati ndi mulwanyi. Bino we bijjidde ng'abantu bangi abaagala okuvuganya ku kifo kya Lubega South nga bajjidde mu National Unity Platform. Wano Lubega w'agambidde nti singa ekibiina kinaagaana okumuwa kkaada tagenda kunyiiga, agenda kuwagira oyo yenna anaabeera asaliddwawo. Nange ze ŋŋenda okugondera era bwe binaakolebwanga bwe mbirese ate lwaki abaayiseemu yabaayiseemu, bw'aba Mukaaku yajja okuba nga yayiseemu, bw'anaabeera Mukaaku era ajja okuba nga yayiseemu, era bw'anaaba Mukaaku yajja okuba nga yayiseemu. Kale Nakibuule y'abaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu.